Ate ofisi ye tukole ebyo byonna. Ye omukulu Bobi Wine alabye ekimususeeko n'avaayo ate mwatu alwanirire Bakadaama abagenda mu Middle East ate nga mwatu babonaabonerayo. PROJOURN Media tuba tuyingidde wone updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda era nga akatambi ako ow'okalaba Bobi Wine avuddeyo n'agamba nti oluvannyuma lw'emyaka egiwererako ddala ng'abana abantu bali frustrated obanga embeera ebatabuseeko mu ggwanga erya Uganda n'agamba baganda baffe ne bannyinaze ate mwatu bakwata obusente bwabafunye ate ne bateeka mu bitongole bino ebitwala abantu ebweru olwo basobole ogenda okubaako kye beekolera ng'eggwanga liganye naye okusinziira ku Bobi Wine agamba nti naye mu kifo ky'okyusa obulamu ate n'eri gye baddukira bagenda okwekanga ng'ekiriyo mitawana myereere abamu bafiirayo abamu balwala bubi nnyo to an extent nti teri muntu n'omu ayinza kubayamba n'agamba nti olw'ensonga nti bano abandi bayambye abakungu either be batwala agencies zino oba ate mwatu beekobaana n'abazitwala okusobola okubanga babonyaabonya bannayuganda era Bobi Wine agamba nti ekituufu kiri nti eno rejimu ya General Museveni omuntu w'ateerwanako ate mwatu ojja kwekanga nga naawe embeera ekutwaliddemu ye Bobi Wine ku PROJOURN Media naye ate abaana abo nabo basibibwa mu kiyumba beetaaga buyambi likinga commentinga era osubscribinge.